Abaaye bannange, mwebale kukola. Nja neetaaga ggwe, njagala ggwe oli seeka kamuleke, neetaaga ggwe si ono. Salaamu aleikum. Kajje ajja kuddamu ebbanga lyakoledde kalungi kikayi jangu eno munnange, munnange owanga buuza ki ekisirusiru, wegendereza wamma gyebaleko mukoze omulimu, omulimu tegukoleka. Natunudde eriba boogerako eri yonna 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 yonna, balina n'akuuma, balina n'akuuma, akuuma akakuba ebbulooka. Olunaku kasobola okufulumya bbulooka. Amagezi mwagajja waabwe. Kitaawo nga yali musiru muzibu, kitaawo namumanyi emyaka ejja, kitaawo nga musiru muzibu, amagezi wagajja waabwe noya n'akuuma akakuba ebintu bino. Amwebale kukola munnange, mukoze omulimu gw'amaanyi. Tebalinga atakola ki, atakola ki? Enkuba wagitegeseyo muggulu, omanyi ebirogo mmwe mmwe abalemesa n'enkuba okutonya, wagitegeseyo muggulu enkuba, enkuba. Yes, mu case olina okubeera ne case. Ate enkuba eyisa. Nze ebitiibwa bye nnina tewali emwatu ate tebinadde. Gwe njagala ensonga endeese si yamaanyi nnyo kiri awo, naye okusansi okuva, yes, since you don't know, you don't know what boy me is school and is you being me, being me talumanyi oluzungu. Okay, kankugondeze. Oli talumanyi obanga gwe atalumanyi? Kati kikyoteza lwogedde ate nze atalumanyi. Ekitegeeza kati ono yatalumanyi. Wamma ono talumanyi, kankugondezeemuko. Abaye wamma tebaasoma ababulo yali simuwalimu abimanyi okuva mu lockdown eyaggwa. Kivubuka gwe oli ku mukyala wange otiginya tiginya, okwana okwana maama Kimbowa n'ensirika mumpita musiru. Being silence and being silence, okusirika tekinfula musiru. Oli ku mukazi wange okwana, obadde basobola kulumba gy'oli. Kubiraawo bajja kukuba ne mukazi. Sitegeera nze biki byoŋŋamba. Tobitegeera? Tokwana mukazi wange, musiru gwe, tomumanyi mukazi wange okukwana. Oli oli okwana. Omukyala gwe nagamba ojje waka otwale. Ekyo si kyekizibu. Tofaayo gwe kwegaana ebyo, nze namukkiriza, namukkiriza, twakola endagaano ayende ng'embeera etabuseemu, namukkiriza, tokyeraliikirira, si yensonga endeesi kyo namukkiriza. Era buli okimanyi omukwana obusente zojja mu bulooka ng'ogenda okola ki ng'omukwana. Kati yo si yensonga ekoze eki endeesi, okitegeera? Kyokka teweraliikirira. Oli omukyala gwe najja nekugamba. Ono omukyala bujjajja ajja wano bulijjo alina omusajja. Tomanyi nagambako nti alina omukyala mutalala Kimbowa. Yes, yono. Yoni. Oli ku mukazi wange okwana. Tata Kimbowa, munange nsonyiwa, nze omukyala yangamba talina musajja. Anti era bwe namugamba bw'aba ayenda kyaba ayogera kyeyayogera kyekyo kituufu. Era nze mbadde natya n'okubivaako. Nga okujja oyende, nze yamuwa olukusa olujjudde embeera ng'etabuse, emirimu nga gigootanyemu kuba nali nkola mu statue awasa. Oli musiru, solamba nja kukuba musiru gwe mu gutwagwa gwe, emirimu ne bangobayo. Kaakati neŋŋamba kakole ki? Naye ebyo ebyokumukwana tobyeraliikirira, olukusa nali ndumuwadde. Ekyaleese obuzibu mu ntandikwa wali omuwa akasente ng'omukwana, omuwa akasente mu ntandikwa, akasente ng'akanjula akajja akalipootinga. Kati okwana wa bwereere. Mukono gaamu oli ku mukazi wange okwana tomuwadde olwataano nga lwaki tomuwa ssente musiru gwe bakyanya mukazi wakwaniyo obwerere. Nze nfe ennaku ng'oli ku mukazi wange okwana, lwaki tomuwa ssente? Mukazi wange okwaniyo obwerere namukkiriza nnyoko agende ayinde, naye guno oguvubuka guli mumukwana kati tekukyamuwa ssente. Oli musiru, omanyirani omanyirani embeera eyaki, embeera eyaki, embeera okya embeera gyetulimu, embeera y'obwavu. Ogenda tandika omuwe ssente, ogenda kutandika omuwe ssente. Akasente akomukwanira ogatandika omuwe ssente. Gwe ng'oli omukazi ogw'omukwana tomuwa ssente. Ani musiruko gusiruko? Oli omulema waliire. Kiki? Kati nga nze tugenda kubivaamu ze ate nendeka ekitegedde nti mukazi wo sigaza mukazi wo munnange. Taata nedda, si byakuteesaako. Ekindeese wano okwongera contract ya myaka 2 maaso ey'okumusigala ng'akwana mukazi wange. Ogenda kusayininga, ogenda kuba ogenda mukwanira emyaka emirala 2, ogenda kuwandiika wano ate ssente ozisasula nze n'olyoka nemugenda nemwekwana. Ssente ozireeta wanze bbaawe. Tukole nganje asooka asasuke emyezi. Ate ogenda sooka oweeko emyezi 6. Totawaana, teekawo wano endagaano y'okukwana mukazi wange Sompyo. Kiteekeko wagiyinza okwegaana. Okukwana mukazi wange Sompyo ogenda kuwandi emyezi 6 gyo njagalirawo. Ate buli ssente ogenda kubanga omukwana essente osanga ziripootinga wange ye najja. Nkoye obubbi bwammwe mwe bivubuka mmwe. Togenda muva. Teekako wano nnyini mukazi 1994 genocide e Rwanda. Nnyini mukazi. Tobaako ky'oyogera ogenda kugwe bayala kumanyira. Ate mukazi gwe bakwanira obwerere musiru gwe. Omwendeko ajja alina akalatuse kalatuse agala batukanye. Omukwanyi, omukwanyi ani? Omukwanyi gwani amannya gwe kitaba kitawo gwe nali mmanyi ng'agangayira yenna yenna ku kkubo. Sayininga. Omukazi omukadde, omukadde we yali amwagala tamanyi nti omukadde. Sayininga. Sayininge wano. Omukazi yangamba talina musajja. Sayininga. Ewedde. Teeka omukwanyi, teeka omukwanyi, wandiika wano musiru gwe emyezi. Togenda kusayininga, tosayininga otya? Sigenda kusayininga. Njakukuba gwe nkwonoone, sayininga wano. Onama ayo yamanyi gwe. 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 Njakukuba. Tolina by'oŋŋamba gwe. Muzeeyi olaba. Wacha matako yake. Muzeeyi sigenze sigenda lwana naawe. Naye ŋŋenda kukuba bulo. Bulo. Bw'otabimba ekyofu, saagenda olibimba. Kankomewo.